emiranga n'ebiwoobe bisaanikidde ekyalo kya Kizooni mu Kamwokya ng'abooluganda abakuna ab'emikwano baaziraana olwa Ssentebe waabwe James Kakooza atemuddwa abazigu abatannaba kutegeerekeka bwabadde akola dduyiro ku makya ga leero ku luguudo lwa Yusufu Lule okuliraana ne Centinery ppaaka. Kakooza ng'ate emiramu gy'obukulu 5-5 era abadde kansala akiikirira abantu b'oku kitundu ky'e Kamwokya ku lukiiko lw'eggombolola y'amasekkati g'ekibuga Kampala. Poliisi olutegedde okutibwa kw'ono bweteneeza mbalira ku mugongo yogayoga mu kifo kino ng'era adumira poliisi mu Kampala n'emirano Steven Tanui talutumidde mwana okulondoola ebibadde biguddewo nakyo ekigenda okuddirira. Abadde talina buzibu, abadde tasosola. Kyeyo omwana anemye okusomesa nagamba jangu tuyiye kati fe abana kutugenda agenda wa ne wobanga tobeera kuno nojja gyoli akuyambanga wo tuleze munyike bwe tubadde nga tuddukirira Kamwokya nga fena tugenda watate Kamwokya chairman Kakooza tuleze munaku. Omulambo gw'omugenzi gujjiddwa ne gutwalibwa mu ddwaliro e Mulago abasawo okwongera okugekebejja kyokka mu maka g'omugenzi e Kamwokya ab'ekyalo basibye munnaku etagambika olw'okuviirwako Ssentebe waabwe. Kigambibwa nti bamukubye ku mutwe bagidde ku piki naye nga bamutidde awo Centinery Park awo. Obedde abakulembeze b'oku kyalo bagamba nti ababbi n'abamenyi b'amateeka abali ku kyalo kwawangaalira bandiba nga bye bali emabega w'ettemu lino. Kivumirira sekivumirira nkimanyi bano gayaayi gennyini agali wano kubanga abaddeyo always nga ayagala mirembe mu kitundu nga atayagala akavuyo konna abadde ayagaliza abadde akolera abantu be ate era bano abamugyewo bendowooza abamenyi b'amateeka be bantu baditayagalira ddala ye bennyini baditayagalira ddala mu bulamu bwe. Bano abayaaye ababbi babadde alwanyisa e Kamwokya kubanga yo omulimu gw'omunene nnyo nga kansala ate ngaera ye chairman w'erusiwano abadde alwanirira nnyo eddembe abadde alwanyisa nnyo abatujju n'ababbi. Okufa kwa Kakooza kuleetedde minisita wa Kampala Ajeti Minisa Kabanda okusitukiramu era onavumiridde ebikolwa eby'ettemu naddala mu Kampala. Kakooza abadde muntu mulungi nnyo, Kakooza abadde mwesigwa, abadde muntu ateganya era abadde muntu alwanyisa ebikolwa ebibi ebiri mu ggwanga ddala ng'obubbi, obunywi bw'enjaga na buli kimu kyonna. Era nga nze nsuubira nti n'ekimusizza ky'ekyokuba nti abadde alwanyisa obumenyi bw'amateeka. Ono ayagala waakiri bodaboda ziteekebwemu obuuma obusobola okulondoola kubanga kisusse. Kubanga singa kati bakkiza okuba enkola gye twagala okukola mu cases mu tracking system ngene ebaddewo singa ebaddewo twali twamanyiza dda nti ono yavuga bodaboda eno gye bakozeseza yagijje wano naye abantu bakirwanyisa politically so nga tetukikola ku lwa bulungi bw'abantu. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirano Luko Wesigira agamba nti batandise dda okunoonyereza era ng'omuntu omu akwatiddwa awaafiiridde Kakooza. Tetunnamanya oba waliwo bye bamubbyeko naye nga tumusanze n'amasimu ge gombi omuli eya Nokia ey'amapeesa n'eya Samsung smartphone. So tetunnamanya oba kigendera kibadde kya bubbi oba kumutemula naye ng'okunoonyereza kukyagenda mu maaso kuba nti no tumanya ekituufu ekibadde ekigendera ky'abazigu bano. Tuli mu kweyambisa CCTV camera ne statement okuva mu abo ababaddewo okumanya baani bano era bana abakwatiddwa tusobola okubabuuzakana n'akatano ku kigendererwa kyabwe. Essaawa zino tulina omukwato omu ng'era oyo ye mukuumi agambibwa okuba nti yabaddewo nga bino byonna bibeerawo. Ono agamba nti poliisi akozesa byonna ebisoboka okulaba ng'efuna abazigu bano wabula n'asaba abatuuze basigale nga bakkakkamu. Kitalo nnyo ekya omugenzi Kakooza James abadde Ssentebe wa Church Zone wa ne Kamwokya era nga abatuuze n'abamu ku bakulembeze batutegeezezza nti ebimu ebiyinza okuba nga bye bimusizza kwe kulwanirira nnyo eddembe ly'abantu n'okulwanyisa obumenyi bw'amateeka mu ggwanga. Chris Semalimu Semakola,